amawulire go ganako hakaongeze kalero ho kufa kwa Sheikh Abbas Muhammad Mathiase Owalkaga anyonyode songa te kubya bomu eyakubyo nako regulo omu hera afiride omudwaliro atengera hakabenje kawuddewo waliere mu kitogo inkwaliza na teko at ese mukwano gwange atanaba kubango subscribing amkwano ngena kusabatera ho subscribing ho tekeko neka notification ya bello oberengo hafuna notifications bwente ka video mpya tego munange ya subscribing da tusima no tojango kwa aina yo comment mbangira kusabera dia ogire ka wali mu comments section muka makatanda yebale nyo abatukumide ba mikwano hata mu abasharing abanange tusimira dala dala tamujango kwa video hata ijue kalaiki munange no tusobola kubanga teto yongera yo muri gafe hagakaongeze kalero naye nga yo hembera mu Uganda sinoje eranga te nabagirumbona abaje kokora no naye nga tawali chakola kubanga ye Uganda yafe kubya bomo he yakubye ona ko regular bomo biri eza watukide wali mu kibuga Kampala omu kwabo bebatute mu dwaliro ate bizose ebipya erango no hafiride yo mu dwaliro amanyage hategereke seko nga George Katana eranga ke kafananye kola bawo chitalo nyo katusabe mukama atera omoyo gwa mugenzi hagola muze kisa amusonywe era amusasire dala byonna ebyamusobako ate sako nabo abalala bakyapocha nebiwundu atera nabo mukama katonda bwatyo abawonye songa atera heyo nga tuvuddeyo akabenje kabaddewo hakaongezi kalero wali eri mu kitogo kyemmaya emmotoka eremeredde omugoba wayo gwatyo n'agirindigula ekigo mu kitogo kino enga era kafananye uwakalabawo naye polisi agenza okutuuka mu kifo kino enga omugoba w'emmotoka eno ate ye agumizizza mbiro era nga tebamusanzewo emmotoka yo hinga agiresaawo naye nga tewali muntu n'omu akoseddwa mu kabenje kano awo mukama mulungi kwekyo kubanga ate munange tukoyo kubanga tuwulira nti gundi afudde gundi afiride mu accident naye nga yo Uganda te we yatuse ebintu bino byetagiramu eddala ddala essaala ate yo nga tuvuddeyo olunaku olwaleero ekiro ekyakasiza olunaku olwaleero Sheikh Abbas Muhammad ono yakubiddwa amasase video gyensosokola ate oba tonagiraba ogenda kubanga tamunange ojekanya ku nkomerero ye video eno naye nga ebipya bizuse era nga Sheikh ono ate yalumbiddwa abantu abatanategeerekeka mu kiro ekyakasiza olunaku olwaleero era ng'ono bamulumbye wali eri mu maka ge mwana wattu ne bamukuba amasasi ate agamutiddewo naye nga omukulu meya w'ekyengera amanyiddwa nga Mathiase Owalkaga ono nno ate munnage ayogedde ku nsonga eno era nga agamba nti Abasi abadde asalira muzikiti gwa Tulkane wali eri mu gango e Makindye Ssaabagabo era nga abadde musomesa ku ssomero erimanyiddwa nga Gango Muslimo kitalo nnyo ate abo abasiraamu batandisidde okubanga ate ennaku ebajjula ku mitima tengera bino byonna twabadde nga munage tubisuubira kubanga ekintu kyonna bwe kibeerawo mu Uganda ateera ddiini y'abayisiraamu gye basongamu olugalo era ng'omwami ono naye abatannaba kubanga ate tebanaba kubanga bafulumya ripoti ku baani abamukubye amasasi nansonga ki eyamukubisiza amasasi agamujje mu bulamu bw'ensi eza kamba si buli wana ate tusinkane mu vidiyo enaabeerezeeko naye nga teweerabira kubanga tosubscribing amukwano if it is your very very first time to watch at SC the news anchor embagala nnyo mumina ate abasalo kubanga temunage mutwekuumirako naddala mu ate abatulabira mawanga ageweru ssaako namwe abatulabira wano mu ggwanga lyattu e Uganda tusima bamikwano mimi bagamba nti tasima ebulajiwa bye bye for now tusangana tamu video enaabeerezeeko mbagala.